omukulembeze w'eggwanga Idi Amin dada yali agenze maaso okwogera ku excesses oba ebyali bitagenda bulungi mu kiseera ekyobukulembeze. Yali mu kanisa ya Uganda wakati wa 7 so olwaleero okuva omwaka gwa 2015 n'okutuuka olwaleero gavumenti yassawo olwa 16 February ogendanga maaso okuwummula okujjukira emirimu gye. Kale tugenda byogerako n'ebirala nze Muhammad Wamala bananka bakulamusa kutulabate leero bwe bukedde ne tugenda okubeera nga tutunulira ensonga wano munda mu ggwanga ate n'ebweru waalyo. Kampala n'emirirano olunaku lw'eggulo yafunye kakuba gw'ate akafunye mu bitundu ate gy'ova sigala nga wegayirira omutonzi waliwo abakyakaaba omusana okutuusa akadde kano ffere tulina buzibu bwonna kati akafuufu kakendeddeko obaolyawo ku nguudo ez'enjawulo kwetooloola ekibuga Kampala awamu n'ebitundu ebiriraanye. Obudde bukedde bulungi nnyo Mukama bukeesezza ebyakutawaanyiza ennaku gy'obadde oyitamu gyerabire. Bw'otagyerabira ogenda kusigala obulamu bwo bwonna ng'oli musibe mu nnaku ng'olowooza nti tebakufaako, ng'olowooza nti ensi bw'etyo ng'ogenda okolimira buli omu naye nga gwe kennyini walemererwa okuta embeera osobola okuba ng'owonyezebwa muli munda. So n'olwekyo bite ate obwongo bujja kuba busobola okutambula busobola okuba nga buyiiya ate ebijja ebikusanyusa ebikira ne ku ebyo oba olyawo by'osuubira okuba ng'okwatako mu bulamu. Omulwadde togenda kufa nkusabira emigga egyakuba Kristo Yesu gituwonya endwadde zaffe zonna. So n'olwekyo teweeraliikirira bigenda kutereera. Ayita mu mbeera yonna n'endala ey'okusoomoozebwa nawe nkugamba ati guma obwo bwe bujulizi obw'enkya ate bw'ogenda okuwa. Nkwaniriza mu programu yaffe ey'Omusunsuzi. Mukama Katonda akukuume akuwa olunaku olulungi akutaasa obuvuyo bwonna byonna gy'onaatambulira ate akufuukira eddoboozi bwe weetaaga okwogera. Nise na Bwire otule Busitema mu disitulikiti y'e Busia. Ehuda hamuno webala otudaha Faruku yesi mwicha wao muno hao hese homberi wanjirao. Ewa wasizotya atwekomideko kansubire wasizo bulungi. Afunye ebizibu nga bulijjo tugamba nti twekwase Mukama Katonda mbuli mbeera katulabanga kyakwazise ekyambalo ky'obulamu ng'okyakyambadde amutendereze tena kyogenda kuvaako nga bulijjo bw'oba oyagala okumanya nti waliwo ab'amaanyi Mukama Katonda n'abajjulula nga kanakadde tebakyasobola kwesabira kitegeeza kitegegwa kyabaddeyo omukisa mbuli mbeera kkiriza obagaana nze naawe tuli basobya naye kyetuzaako oluvannyuma lw'okusobya kyekitufuula nate abantu ab'enjawulo babakkiriza nga tuwanjagira Omukama Katonda. Kitegeeza ki kakkana amaviiviigo wansi gakakkanye obeere nate ng'owanika emikono mu bbanga omuwanjagire mbuli mbeera buli kimu nkakasa kijja kutambulira bulungi. Programu Omusunsuzi muzzukulu wa Katongole Sibagana Stars nate tuba tugube bumale. Good morning. Eggwanga lya Uganda ndowooza katumanyidde ekirwadde ekya COVID-19 twegasse ku nsi endala. Mandatory test ebadde ku airport wali baagijjeewo. Ndowooza gaba mawulire malungi nnyo bwe tumanya nti kati weewaawo embeera ya COVID Uganda yegasse ku nsi endala Bungereza, Cyprus, India baani bonna bonna abasobola okuba nga bajjawo enteekateeka eno ey'okukebera abantu. Dollars zibadde ziweebwayo abantu nga bavudde emitala w'amayanja okujja mu ggwanga lyattu baakijjeewo. Waive eyo nnungi oba olyawo naye nga still tugamba abantu twongere okuba nga twetangira COVID-19. Nalubaala eddawa waffe akadde kano akyabulamu. Katono nnyo Wamala totwala speed. Otugambye mandatory test yagiddwawo. Mbututandise okumanyira COVID ng'amawanga amalala. Kati yawo sooka weebuuze ssebo nga tonnagenda nnyo. Bwe bakaka abantu baye bateekawo enteekateeka n'abantu bagiwero kaaminga tebagiwero kaaminga. Tekyali mandatory bagiwero kaaminga. It was naye nga kyali kinyunyunta omuntu ensimbi kye kisookera ddala tukijjukire. Ekyokubiri kibadde kyali kya COVID. Kyali kyakutangira COVID. Kyali kya bulumi nga kyakunyigiriza naye nga kyali kya bulungi bwaffe. Then gamba nti okunyigirizibwa kw'okukakibwa okukeberebwa ekirwadde kya COVID-19 ku kisaawe Entebbe kyaddaki abemulugunya bawangudde ministry y'ebyobulamu n'ekigibwawo. Anti si bya batu naye bamaze kulaba mbeera ng'oba olyawo kisente tetuzisobola tasobola mbeera ng'ekakkanyeemuko eya COVID-19. Kati bwetunuulira eggwanga n'ensinga bw'etambula n'amawanga amalala Uganda ne performance yaffe ku nsonga ya COVID-19 twabaddewo kyamaanyi kya nnyo kiteekisa obukwakulizo obw'amaanyi n'okunyigiriza okubadde kutambula. Then era kituze ne tubaza Mukama Katonda n'abantu okunyikiriza okuteekesa mu nkola ebiragiro byateekebwawo. Though kagundi kagenze kagibwawo naye era tekituggyako mulaka kusinziira nate ku mawulire nga begatambula mu nsi yonna. Akawuka ka COVID-19 ko kakyaliwo. Twebaza olw'ekyo abasobodde okukola kyonna ekisoboka nze naawe naddala mu nteekateeka z'okulaba nga
Mukama Katonda kyatutuusizza wano era buvunaanyizibwa bwange naawe okutegeeza munna ataliiwo naye omugambe ekyo kyenkugambye tulina okuteekesa mu okola ebiragiro bya COVID-19 kubanga ate nze kinalaba nti bwe baata eggwanga ate okugema kwakendeera ddala abantu babira ddala ku byokubagema balinga balowooza nti COVID yaggwayo ndowooza kituzzeewo kiri nti jjajja asigaza ne credit ye ne credit nti yakimanya nti bw'anaata nga tamaze okuteeka omuwendo gwa ssalira bannayuganda nga bw'abamanyi tebajja kufiirayo ddala. That's why yavaayo n'agamba nti at least tumale okuweza omuwendo gwe guti ndyoke nte eggwanga kubanga ekyo kiragirawo nti kuva eggwanga bwe lyateebwa n'abasawo ne minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobulamu kanaakadde advertisement ze baali bakola ku media engeri gye baali bayisamu amaloboozi gaabwe bageraganya kati ku level kwe bali nawe giri baddira nti yakendeera n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bali bagamba nti COVID-19 terukyali luyimba tegeeza kikatulwa tulimu mu bulamu bupya obutakyaliwo oli wakuddamu oba oliawo tulimu gye twatandikirako abantu bandyagadde obbagema naye babula kubula kutya National Medical Store erina obukadde 10 obwa dose ziri zitudde anti kati centers ze bakozesanga okugema bwe twaggulawo ekonomi yonna abantu ne batandika okukozesa ebifo ebyo kati kuba mwakafaananya omuntu eyajja ne bamugemera wali ku paaka enkadde natambula nadde ewuwe abamu bakyalina the other information nti center we bakugemedde wolina okudda ate bakwongera eddoozi endala nti bw'ogerageranya omuwendo gw'abantu kati abafunako short emu yokka mungi mu Uganda nga tebanaba kufuna ndala naye ng'ate confusion evaawo kati ate ministry y'ebyobulamu concentration yagiteeka wali abantu abangi katugambe amasomero bagemye abaana honestly speaking so kakati kikendedde eno gye twali tukimanyidde ate ne kidde eri kiringa akadde kano wootunula n'ogamba tewakyali mutembeeyi n'omu mu kibuga but is it nti tebaliiyo gye bali mu byalo eyo wansi kati ministry y'ebyobulamu ye relaxinzeemukko okwongera okutegeeza abantu centers we bakola ki we bagemera kubanga abamu bagamba nti baali bamanyira health centers zaabwe nga gye bagenda ne babagema naye mbu batuukayo nga teri ddagala ne bamugamba noonya awalala we bagenda okukola ki okugemera kati abantu tebamanyi waawo okulaga abantu tebamanyi abamu bagenda nga bamukuba modana n'atuuka nga liweddeyo omulala yali wa Pfizer kasita bamugamba nti liweddeyo ye ng'atambula tebeebuuza wakyali kyakwekwasa bw'oba ogenze n'ofuna eddagala liwasooka okufuna nga teririiyo mix and match omuntu tannannyonnyolwa abantu babimanyi kati baani mugikolera mu ziyafiisi mu bantu abatula mu esi naye we twogera ku kugema njagala otunulira omuntu w'ebusitema njagala otunulira omuntu w'ekikandwa twogera ku kugema njagala otunulira omuntu w'ekiyunga otunulira omuntu w'ekalamojja abimanya atya up to now people bagamba nti ze ddagala lye banguba Uganda mwagigabira mu ddala abantu abo kubanga gwe mukasitoma nti bakuba Pfizer sobola okufuna ekintu ekyo mpozi bagamba nti twasimbula busimbuzi twasimbula ne tuva we twali tukimanyidde naye ndowooza tugabugambye abantu nti ensonga y'okugemesa kubanga otunulira nti we are almost 16 million people obukadde 16 obwa bannayuganda obugemeddwa naye nga ku bonna olaba nga obukadde bulinga 6 bokka abali fully vaccinated abamazeeyo jaabu zaabwe obukadde nga 12,700 bafunyeko doozi esooka olwo bafuna doozi esooka siddayo tubagambe baddeyo eddagala gyeriri baddeyo babageme naye ate n'ekirala abasawo bwe tugamba nti bandigambye abantu bano abasawo bano abamu basanga bakoowu nga layini eva kuno nakuli kati talina budde bugenda kunnyonnyola ebintu bino ebyokugema bifaanaganako nga atugambe nti abasawo ennaku zino nabo beetaaga okuddamu okugamba nti omuntu bw'ajja n'abuuza ekibuuzo munnyonnyole njabbawo ekyokulabirako ekyabakyala bate abatwala ne babbebi obbagema otuuka eri omusawo mu kifo kyakunnyonnyola nti kino na kino batono nnyo amalwaliro matono agakuwa attention kati wabeera tebasobola kunnyonnyola kintu ku mwana omuwere kati ate ggwe omusajja omukulu oba omukazi omukulu eyeetambuza akyenja okusuggestinga kyekino eri ministry ey'ebyobulamu olunaku lweggulo nalabye okulabula ekikwekweto kigenda kolebwa ku basawo abatanaba kubanga bagemwa simanyi oba bajja kusazaamu mpapula zaabwe oba bajja kubagema ku mirimu babawadde sabbiiti emu ndowooza n'ekitundu okugenda okugemwa kyoliyita lwali tuli mu struggle yakulwanyisa COVID-19 ekyokusazaamu empapula za kati mumbeere badde ndowooza nfumitiriza ku bibonerezo ebisobola obbaweebwa oba basalako musaala oba bajjako bipapula oba bagamba toddamu kujjanjaba muntu yenna ojja musiiga obulwadde naawe akusiige tetunamanya bibonerezo naye nga nze kyendowooza ministry y'ebyobulamu kye yandikoze
buli muntu yenna alina omulimu gwakola wano mu Uganda alina mbuleere mugatta ne bwaba mutembeyi alina mbuleere ekolaki yadde abatamiivu twakitegeera recently nga bakayanira amabaala nti nabo balina ekibiina ekikolaki ekibagatta omulimu gw'okukubiriza abantu okugenda okugemwa egukwase abakulembeze b'abantu mu bitongole ebyenjawulo mu umbrellas ez'enjawulo be babakunga abantu baabwe one mukama wange bw'angamba nti genda bakugeme mba manyi bulungi nnyo nti emirimu gyenkola agimanyi gyentambulira amanyiyo na buli kimu akimanyi ate tulagirirwa eddagala we liteekeddwa bagambe nti lino liri special abasawo bajja bagemera wali naye wekibeera kiganye go somewhere else ekibuuzo kinene kyandibadde nti bo bakama babakozi bo beegema anti kati nabo bayinza okuba nga tebannaba kunyonyo musuubira otya okuteekako omulaka ayinza okuba nga yobulamu gwe tutunula eddagala eryaffe nalwo baaleddaawa agenda okujja myezi between emyezi 6 ku myezi 8 okuva kati butulabanga complacency eri bweti sebo ensimbi yaffe emyezi egyo west butubanga neryatuweereddwa twakafuna dozo bukadde 36 batuwadde byokuva eweru w'eggwanga abantu babanga bali bwe bati balabanga covid yaggwayo ddala naye ng'eryaffe tulisuubira twayitaddemu almost obuwumbi 7 singa emmese zirabika werijja okuyitawo emmese zo gye ziri akadde kona zigenda kubanga ate ziri wano mu Uganda anti ziva bweru luli mwakaya mwazigula simeka anti luli ekyaliwo obuzibu nti lwakuba nti zaali ku demand buli omu ng'azaagala nnyo okugenda mu maaso okukola vaccines oba oli ako bwekikakkanyemuko mu nsi zonna kati tujja batufuna emmesezi oba ne ku muwendo ddoozi ogukkanyemuko zive mu ate nga zino ze tuleeta ziri upgraded ku ziri eri emmese ate nga musuubira emiwendo okukka wansi kyenda kwe kutwala eddagala lino ntu west abantu babanga baganya okwegemesa nga tusuubira eryaffe okubanga tulisubira mu gwa mwenda bw'oba waze kuva kati gubeeranga gwa 10 okutandika okugenda mu trials ez'abantu okutandika oligezesa ku bantu ndowooza abantu baveeyo bajjumbire singa nyabalikiredde okubanga baligabesezaako naye nze nsuubira nti ate eryaffe liyinza okupafominga obulungi nsuubira nti eryaffe liyinza okupafominga obulungi yes kubanga abamu ku bannayuganda paka kati abamu balina ebibuuzo muli munda nga bagamba lino eddagala likwatagana ne immunity system yange emuddugavu ekwatagana n'ey'omuzungu abantu abamu bakyakayinamu akantu ako muli munda kati eryaffe lye tukoze wano liyinza okukola obulungi bannayuganda bayinza okulijjumbira singa tewabeerawo oba oliawo mawulire gano nga getwalabanga gavayo ku vaccines zinene agasasamaza omuntu bamukubya amazzi omuntu bakoze bwe bati ebyo byonna byonna bikola ki bitumalamu amaanyi bwe banaaba organized Dr. Musenero ne banne eddagala lineno bannayuganda bagenda dikozesa tujja kuli welcoming depending ku ngeri gye banaali packagingamu naye nze nsuubira nti bannayuganda bajja kulyanirizawo bajja kumanya nti lino lyaffe lyabaddugavu bannayuganda abasinga kola okunoonyereza ebitundu 95 ku 100 kati bakkiririza mu kubanga bajjanjabisibwa obutonde batono nnyo kati abakkiriza eddagala ezzungu era ne bannaffe abasawo kyova olaba nti balaajana nti abantu beekolako self medication oli bw'anywa ebyawano ng'alaba tebikola awo ng'agamba guno gulabika musujja kaŋŋende ngula eri omusujja nkole ki nzije emmire naye ng'omusawo tamukebedde so ebanaaba pakeginze bulungi nnyo ekintu kyaffe kino nga kivudde ku mmese nekidda mu bantu abantu bajja kubanga bawelkaminga bulungi nnyo eddagala lino nze bwensuubira kati emmese bazigema zo ne zitakwatibwa covid wali kitegeeza nti lyayitawo kati ezino ezigenda okujja ezinaddako zigenda kuba zitwala butwazi kutandika kwogezesa mbano naye ndowooza ebikolo biri 3 tulinako ugayina tulinako ugareke tulinako ne novak kati eno ugareke yo yetambudde tusuubira mu myezi egyo 6 ku 8 okubanga etandika okugezesebwa mu bannayuganda mpozi obuzibu we buli tujumbire ndowooza obuzibu we buli baminisita bonna babagema pulezidenti bamugema abantu betwalirabiddeko nga katugenda kulitongoza tutya nga bonna bagema oba tekirina buzibu kwongerako doozi kweri endala abantu bafunye booster ku zino ze twogerako ez'abannaffe ezijja bakyali batono bali emitwalo nga 11 muzeeyi yafuna booster nemins n'afuna booster odyagala gema mukyala kyenga ate kale tubeera tulitongoza okubeera bwokala kasatu nakkiriza nti lyeryo nti limaze okusemutenda gyonna clinical trial na byonna abantu bajja kugenda babeere ati abantu bonna tujja nze kijja okusaba tutyaddemu ensimbi nyingi nga bannaffe ku nsonga y'okunoonyereza nti kiveeyo bannayuganda kye basuubiramu ne minisitule evunanyizibwa ku nsonga z'ebyobulamu
otujja okugikiririzaamu kuba kati tulaba nti nebbanga badde basuubira kubanga eddagala lifuluma balyongezaayo kitegeeza ki nti n'omunnayuganda ayinza okwebuuza nti mukama singa nabatusasi liyinza n'okufuluma nga n'obulwadde bwaggwawo ng'obulwadde bwaggwawo okutuusa kati polio bamulangirira okuba nti aweddewo balekerawo okugema abaana ono si polio ono vayirasi ndala twogera ku vayirasi eyeyubula buli lunaku tugirabye nti kati bw'ogitunulira twasooka ne kadelta tuliko omicron tujagenda okaba ng'akaliwo n'obunywedde bunyweezi kintu kyokyanga kigenze so kyetusaba ndowooza anti ne muzeeyira bwe yagamba nti zino gondi nyingi twala tufune eyaffe ng'ejagema neza kize kyonna kyonna oba yekyusa etya oba etya ng'eryaffe likikuba bukubi kati tuliko ndowooza tetujja kugenda into west bana bagenda maaso kukakyusa mu ngeri yonna yonna ey'okukakyusa eryaffe lijja kuba nga weriri stand by n'ekirala okuggyako nga virus ejja kukwata byenda naye bw'ebanga ekyatulugunya mawuggwe mugiyita mutya respiratory system kubanga kati eyo yebeera affected n'ekirwadde kya covid kati bwekinaaba nga virus eno era ekyadigiddiraawo era vaccine yaffe ejja kuba nga esigala ekolaki ng'ekola kale tugiwagire nno mu mbeera eyo naye nga kyekyo uganda okukebera kati abantu bajja kyere n'ogenda n'okola emirimu gyo nenensi endala Denmark, Vietnam, India baani ndowooza ensi egenza okulaba nga covid-19 watuuse oba olyawo obukuliza mu mbeere nga bukkakanyizibwamuko n'obutakalubiriza nnyo bantu kale kyabadde kirungi naffe bwe twegasse si lwa bandi wagoni lwakuba nti twasoose kulaba nga tukisobola kubanga ebisale byali waggulu nga mulinza abantu ate nga newe balindira tewali enteekateeka yabulamu kati bibadde bitukola kyandibadde kyabulyazaamaanya ng'olunaku leero uganda infact olunaku luziba nga tufisiza n'omuntu omu olwa covid-19 sigamba nti omuntu aba afudde abatalina mugaso abatalina bulamu naye ate bannayuganda okubateekako obukwakuliza obw'enjawulo ate nga bwetaagisa nsimbi ndowooza nakyewo bagenze nabo okukitunulira nga abakulembeze nga balaba tekijja nga kibalina okukola kanaakadde kuteekawo mbeera unless okujja nga balina ate ekirala kyebakoze kibazudde ekiyinza okuteeka egonga ku bwongeke naye kanaakadde tokyayinza muntu kumunyumiza covid-19 ng'emirimu gitambula tokyayinza muntu kumunyumiza mbeera yaliwo betwalabyeko nakakati ebiriwo aye tuddemu eri embeera eyaliwo nga tusobola okuba nga oba olyawo naye kakati abantu engeri gye batambulamu bw'otambula n'ogenda awantu osanga abantu abakuŋŋaanye tuyinza kubigeraganya ku mbeera eri so ndowooza kabadde kadde katuufu watali kuwanaanya kino nakyo kiveewo eggwanga litandika okutambula n'okukola emirimu gyalyo kale wegedde ku nsonga y'omugenzi Janani olunaku olwaleero nga Uganda tujjukira emirimu gye gyakola infact nze okusoma kwange n'okwebaza nnyo ekkanisa ya Uganda kubanga mu kusooka yali ndowooza tateereddwako nnyo mulaka okutuusa gavumenti ya Uganda bwe yagamba nti ekiseera omuntu ono kyeyakola n'obulamu bwe kusobola okulaba nga avaayo okulwanirira eddembe ly'obuntu ovaayo okusobola okulaba nga ensi emujjukira ndowooza kikiteekera tukifunemu ekyokuyiga olwaleero tuve mu kujjukira n'okuba nti oba olyawo tumutunulira ng'omuntu eyaliwo nga munnaddiini naye tufunemu ffe ekyokuyiga nti abasigaddewo kiki yakola n'olunaku olwaleero okumwesa olunaku olulamba lusobola okulaba nate nga tuwummula ku myaka gye yamala nga ali bukulembeze ku myaka bakadde be gye bamuzaalirako n'emyaka gye yafiirako 55 kiragira ddala nti eddoboozi lye lyali amugaso yali ayiriwulirwa nnyo kidde eri abakulembeze naddala ku mitendera egy'enjawulo nti ebiseera ebisinga buli woosirika ng'olaba mu society mw'oli ku level kw'oli ku mutendera gw'oli buli woosirika ng'olaba ekintu ekikyamu ekigenda mu maaso ekikolebwa ate gobeera wa bulabe nnyo okusinga yakola ekikyamu kyekyo mukadde waffe kati gwe tujjukira Luwm daswa yavaayo n'ateekawo embeera okusobola okulaba nate nga ebikolebwa ebyali bigenda mu maaso nga bikolebwa mu kulembeze Idi Amin birinyibwa ku nfeete but tugenza okujjukira olunaku olwo ngeri waliwo ebigenda mu maaso olunaku olwaleero mu ggwanga lyattu Uganda sina kindi ngalo ne motion eziyita mu parliament y'eggwanga lyattu Uganda okusobola okulaba ng'ate bavumirira ebyo omugenzi kati bye tujjukira byagenda mu maaso n'okuba nate ng'oba olyawo agamba nti tebigwanidde kati mwe abakulembeze abasigaddewo naffe abasobola okuba nga tubaako ensonga ezenyewe ze twogerako kikyokoze okusobola okulaba nga ojjawo ebyo omugenzi byaleka avumiridde singa olunaku olwaleero Mukama Katonda amuzzaamu obulamu nalaba nti ebigambo bye yavumirira ebigambo bye yayogerera ku mulembe gwa Idi Amin nga bigenda maaso n'okuba nga bikolebwa abeera musanyufu ku kyo oba nedda tujjukire ku mugenzi Desmond Tutu w'eggwanga lya South Africa in fact bamu ku bakulembeze bannaddiini
abavangayo okwogerera n'amaloboozi gaabwe omutali mu kukankana kwonna naye nga ensonga ajogera nga nsonga kana akadde bwe tuba nga tuli mu kujaguza olunaku luno nga tukubaganya ebirowoozo n'okumwogerako ebintu ebirungi weeteeke mu ngatto z'omukulembeze Janani Luwm we yafiira nti be yakola olwaleero bekyagenda mu maaso ye oba nedda ani alina okubijjawo gwe munnaddiini naddala gwe munnaddiini kubanga gwe twogerako munnaddiini gwe munnaddiini kikyokoze okusobola okulaba nate nga ebigenda mu maaso be yavumirira bye tutagala kuddamu kulaba okubanga bikkakkanyizibwa gwe kikyokozeewo ndowooza naawe ng'omukulembeze tujja kujjukirako olwekyo naddala singa kyokola kikola mu mutima mulungi owatali okusekeeterera nakuvumira but ng'oyogera ensonga semasonga anti bannaddiini mwabagamba basigaleyo mu kulya ow'emitima ekirala abantu bandyetadde mu ngatto z'abalala okwogera mu mawanga agamu bandyambadde engatto ezo ne bagala okuwabula naye mbu obwogerero tewali tewa President Kim owabula biki no tuve ku Kim kati owa wano by the way tebabagana byabufuzi munnaddiini tebamugana kwogera bintu bikyama bigenda mu maaso that's why abalina amaloboozi ageetengeredde bagamba nti ekikoleddwa kino kiba kikoleddwa mu bukyamu era bwavayo nakyogerako in fact kiteekawo ne pace eri abakulembeze ab'enjawulo okusobola okulaba nga bakyusa mu ebyo naye buli wodde emabega n'osirika actually tuleke kukiteeka ku bannaddiini bokka buli yenna ali ku mutendero ogw'enjawulo kobenga oli ssentebe wa kyalo kobenga oli class monitor akoberenga oli mukulembeze mu organization mwoli nga tosobodde kuvaayo kwogera ku kintu kikyamu kikolebwa ate gobeera wabulabe nnyo ku ekyo kiba kigenda maaso that's why nti mwe omuntu katonda abasinga bakutadde mu kifo ekyobukulembeze oba ekyenkizo obeera ndabirwamu eri abalala that's why mwe kasita musirika ku nsonga eziba zigenda mu maaso mwe nga bannaddiini actually naddala mwe bannaddiini kubanga bano abantu mwe mubafuula abakulembeze ddala abatuukiridde lwaki bw'aba agenda okulayira akwata kitabo ki mu ddiini mwabakkiririza kitabo kyakwata lwaki tosobola kumugamba ku kintu ekikyamu ekiba kikolebwa ndowooza okwekkiriranya n'okwetiririra ku bintu ebigenda bigenda mu maaso tekibeera kirungi ng'abakulembeze Man is a political animal buli omu ndowooza alina ebyobufuzi mu ye alina engeri gy'azannya ebyobufuzi naye ndowooza oli bw'agenda mu maaso okubuzaawo omuntu oba okuwamba omuntu biba byabufuzi ebyo si byabufuzi ate eryo liba ttima anti kati kyenkugambye lwaki ogana munnaddiini okwogera ku kino ekintu nga si byabufuzi anti obuzibu bwe buli osiba omuntu beyond 48 hours n'avaayo ng'atiirika musa bibeera byabufuzi ebyo nti munateekeddwa okuba munnaddiini talina kubanga ayogera ku nsonga bwetyo zibayita excesses eziba zigenda mu maaso biba byabufuzi okubanga oyogera ku bakulembeze ebitatambudde bulungi n'okulungamya eggwanga okubanga litambulira wamu munnaddiini musaasire kubanga ensonga ezigwawo naddala kati mu ggwanga lyattu Uganda zikomekereza ate abali mu byobufuzi nga be bazowuninze nga tebakkiriza muntu mulala actually ensonga eziruma bannayuganda kankiteekebwe nti bannabyabufuzi abamu bazifuula purojekiti era ogenda okulaba nga ebiro we bituuka kakolanga kadaala ak'okuwenja akalulu so ekyo nga tekinnaterera kijja kuba kizibu nnyo kubanga bw'otunulira amasinzizo gano gye tutusanga bannaddiini abandibadde batugambako waliyo owa NUP waliyo owa NRM owa DP owa FDC bonna ebibiina by'obufuzi bibale kaakati ono aba alaba nti oba oli awo alina akagere kalinnyako ku kibiina gundi given the fact that nti kati ensimbi nazo zirina paati nnene nnyo gye zizannya mu bulamu bwaffe wano mu Uganda mu angles zonna mu byobufuzi mu byenzikiriza ebyo gye ziri everywhere kati oyinza okwekanga nga bambi naye musajja wattu oluusi n'abeera compromised mu ngeri emu oba endala naye bannabyabufuzi bennyini be balina okutandika okwawula ensonga eruma omuntu wa wansi njawula ntya ku politics omuntu asobola okuba nga akola ki ng'aganyulwamu mulekerawo okuzi owuninga okafuula akadala ka campaign nze nabawolereza wano ku bijambiya bwe byajja nakulembera ttiimu ne tugenda oyo naye abaakuba campaign ate it's unfortunate nti ffe bagamba ne tukuba engalo gundi yali mulwadde nnyo nga tasobola nakwejjanja tasobola akola ki ne mbaleetera eddwaliro ne nkola bweti ne tukuba mu ngalo kati kitegeeza nti naffe tubawagira okufuula services ze twandyetaaze okukozesebwa ng'akadala kaki ak'ebyobufuzi naye twandirese nga abantu bano ne boogera ku manifestos zaabwe nga temulimu ki service delivery yonna batulangira ate naffe ne tuba backing up kati bambi omukulembeze w'enzikiriza naye n'abanga abuze naye ebiro bino sente efuuse sente ndowooza buli omu yandikozesezza medium gy'alina
okwogera ku excesses ziba zitatambula bulungi munnabyabufuzi akozesa omuzira gwalina ogw'ebyobufuzi wamawulire akozesa omuzira gwalina ne munnaffe ali ow'emyoyo akozese ekifo kyalina okubanga agenda ku nsonga zitatambula bulungi anti ekyo kindeetera lwaki bwebeera nga bituufu byogerako lwaki oba ogenda mu maaso okulabika nti ate obeera omulinnyirira nga kyogerako kituufu kasa kibanga kibakingiddwa by evidence baga nti wano waliwo bitatambula bulungi waliwo okutyobula eddembe ly'abantu nga kituufu weekiri lwaki takihighlightinga okusinga okujja mu bifo byabwe bino ne mbawo okuteba obwokuwanjo naye nga temusobola kugenda mu maaso kuboogerako ku bikyamu bye bakola mu Uganda kyenkana buli omu ayogera ku bitagenda bulungi obuzibu buli obwo enjogera y'ebulamu nti oli bw'ajja okuleeta issue eyandikutte ku bantu bayimirire nayo bamubaakinge in the process ate aba akolokota bukolokosi oba okitegeera omuntu bw'ajja nayimirira waneno n'agamba naye mmwe mukola bubi either tuyinza okubijjamu ffenna okunyiiga oba si kyo ne tubita naye jangu ogambe nti fedde okola bubi that is different nti kati abantu basonga naye nga tebamanyi watuufu wa kusonga tebalagirira muntu wa waalina okusonga ku nteekateeka beekola ki ebeegenda mu maaso but rather kiri kye ŋŋambye nti biteekebwamu ebyobufuzi omuntu avaayo okwogera ku kitagenda bulungi akomekereza nga waliwo omuntu omu gwe gwali mukola ki mu kusaaba enziro so nga n'omuntu ono osanga yandyagadde okumanya mu ministry yange ani agenda mu maaso n'okubanga aliisa abantu akakanja kati oli agenda gamba ye lwaki oyo akulira ministry ye ng'omuntu tayimirira n'akola ki n'akinoonyerezaako naye engeri gye twaprochingamu abakulu naddala ku mulembe guno tunuulira abasajja abo be tucelebrating akadde kano nti baagendanga okwogera nga beboogera byansa nga babimanyi nga si kalebule naye kati ogenda okulaba ku mikutu buli wamu buli muntu ayogera ateekawo kyakola ki kyayagala and it's funny that at the end ate tukomekkereza to making a fun out of bino bye tubadde tulaba nti bikola ki bituluma ne kikomaawo oli naye n'alabanga kazanyo asha ndowooza era nga twogera ku lunaku luno lwa omugenzi Janani ndowooza abantu beetaaga kusomesa kwagala nsi yaabwe omuntu ategeera butegeezi nti nteekeddwa okwagala ensi yange naddala nga oba oliawo ebikolebwa mu nsi ye ebyateekeddwa okuba nga oba oliawo ayogerako Janani in fact tukirize tugaane nti bannaddiini libeera ddoboozi lya Katonda nti ebiseera ebisinga bannaddiini bavaayo ne boogera ku nsonga ez'enjawulo bangi nnyo bannaddiini bakyusizza society bangi era be bamu ku abo ba Janani Luwm olwaliro betwogerako n'abakulembeze abo b'omanyi naddala mu ddiini nga bw'aba akutte ku nsonga ey'omuzinzi ebeeruma abantu ekolebwako era evaayo ndowooza kana akaddera nga ngatta eddoboozi lyange kulya bannange tutunuulire ku biki ebikolebwa olwaleero bikusanyula oba nedda owatali kuvumirira na kulinnyirira era tusiime nnyo gavumenti byebeekoze ebirungi ku mutendero ogw'enjawulo naye era mu mbeera y'emu nga bwe tusiima ebirungi ebibikoleddwa gavumenti era mu mbeera y'emu tufube nnyo okulaba nga twogera ku bikyamu eba bigenda mu maaso nti olw'ensonga nti amaloboozi gammwe bagamba nti omusumba gundi yayogedde bagamba nti father gundi yayogedde sheyi gundi yayogedde olina ddala nti kijjayo amakulu naffe bemusumba naffe bemukulembera nga bayimaamu naffe bannaddiini oba oliawo bemugenda mu maaso n'okubanga mukulembera kituzaamu amaanyi naddala ku nsonga ez'enjawulo situbyogera mu kubanga oba oliawo tubyogeza na bugigi but gwe naabo oba olabigenda mu maaso bikusanyula tewali nsonga lwaki tovaayo n'olaga nyiikeyo oba nga tebikusanyula tewali nsonga lwaki naye tovaayo n'osanyuka olw'ekyo kitegeeza ki nti mu lunaku olwaleero yadde ensi Uganda egenda mu maaso n'okulujaguza wabula tufunemu ekirungi era jamu n'ekibi okusobola okulaba nga olunaku luno lubaako n'ettafaali waluteeka but nga maliriza ku nsonga eyo ekkanisa ya Uganda njebaza okulaba nti ddala yali musajja atakeddwa oba oliawo okujaguliza kubanga obutunda omulembe gwa Idi Amin dada ndowooza gwo gwali muzibu nnyo nti n'abantu tebalina ensonga zimu zikubaganyako birowoozo ne balaba nti omusajja yavaayo kwaka akadde mu eyo embeera yali egenda mu maaso n'aba nga asobola okuggya eddoboozi lye nga n'okutuuka olunaku olwaleero engeri enfaaye bagitankanika engeri gye yafa ogenda okulaba nti yali musajja naggwano ateekeddwa okusabira n'okumujagulizaako olunaku lwe simanyi bano abalala banne be yali nabo William Olyema Charles Oboth Ofumbi kubanga bonna kuba bagamba nti yali car crash yafiira mu kabenje ka motoka naye bagenda okunoonyereza oba oliawo ate nga lyali ttemu eriwedde
enteekateeka gye bagenda maaso okubanga babuzaawo n'okusanyawo obulamu bwe naye ndowooza byonna yeyavaayo n'ayimirira naga nti omutwe gwange gujja kubeera waggulu ndisigala nga nfuuse omujulizi ensi erisigala nga enjogerako byenjogeddeko n'okutuuka olwaleero tumwogerako kuva 2015 mu cyuni eri gye bagenda maaso okubanga bamuzika mwakyoli n'okutuuka olwaleero okugenda maaso okugera ku byagenda maaso naga nti eno excess biteekeddwa okubanga bikoma ye akyogera oba oliawo abakulembeze abaliwo akadde ako bakirabanga oba oliawo kulaba mukulu mu kamwa era ekyamuviramu okuba nti obulamu bwe buvaawo bwe buti tubeerawo omulamu katono nnyo bwe tunadda tukyatunula ensonga ennyingi ezigenda maaso tugendako ebweru w'eggwanga okwongera okukwata nayo amawulire agatambudde olwaleero naye ng'alabe ku mabirizi etakuba amukwate bukwasa amutwale eri abakulu yes tukulisa mubaka obwo tukyagenda maaso omulabe wa Soul TV tugenze okumula waleeri mbadde mumbuuza male mabirizi asulawa naye nenkubuuza nti bamutaddeko akasente nga koni si wa akasente naye bagabye amulabako amukwase abakuuma ddembe ye abamukutte afuniramu wa kooti yamusalidde bagenda kumusiba omwaka gumu n'ekitundu kugenda mu maaso okutyoboola kitiibwa ky'abalamuzi n'ekitongole ekyabalamuzi okutwaliza awamu kitongole kya kooti kubanga ye avuma buli kiramu agenda mu maaso kubanga yeeyisanga ekitagasa era omulamuzi Musa Sekaana yagambye nti omukulu ono kaakati kagende ku mere omwaka gumu n'ekitundu ndowooza alina eddembe okujulira ki kukyamusaliddwa abadde nga abikola mu lwatu bwemu bibadde nga bikolebwa ne ku mikoto mugatta abantu era nga birabwako ayinza okuba nga omukoto siyabadde nga voola engeri gy'atambuzaamu emirimu gye okusinziira ku bo ng'agamba nti omulamuzi ali incompetent mu Luganda kibeera kyekyo ekizitowa bw'okivunula mu Luganda so kakati ebyo bimuvunaanwa ze nga abikola bitambula kakati ate mu Uganda tulina omusango gw'okunyiiza omuntu ogwo nagwo guli awo ng'ogyeko okuvoola n'okuvuma ye n'agamba mbu omukulu Sekaana mbu amulinako ekiruyi era agamba nti omulamuzi gwe nazaako omusango ate yannamula atya ye nga ye mabirizi agamba ateekeddwa okujulira nanti yandiyise mu process ate nno kaali mali mabirizi ayinza n'okuwaabira kooti enkulu era okusingisa omusango mabirizi omuyita mmere nga tatudde ate bannange omuntu bw'abanga ng'oluusi byakola atambulira mu nsobi ate tulemenga kumugulumiza kumuwaliwawatira okulowooza nti wannyo kati olaba amateeka mwosalira guno ate wabayo akakontana kano kati gyensonga bakigambye nti tagenda kukola apiiru anti kakati asobola okuyimirira nadifendinga ekyokuba nti omulamuzi ali incompetent oyo yamusomesa yasoma naye mabirizi omuyita mmere olaba awabira beene okuwalampa kwawukana kukuyita omuntu mmero omuntu atali wa muzannyo okola ekintu nga tekiriiko questions nga bw'ovaayo n'ogamba nti fedde ebyo byayambadde tebikoze tebikwataganye na lunaku kankubuulire nga byonna bwina omulina naye si kumala gadde eri n'oyogera ng'olinga agamba nti empapula yazijja kunasa omwana yenna bw'avaayo n'asonga mu kitaawo olugalo nagamba gwe negendereza kati gwe mukwano gwe batakulabamu kyogamba bamukolimira manaye kutaata n'ekyana kino community ani gwetwalanga badde nkyakugirayo mabirizi bwe yavaayo n'akola emisango egy'enjawulo nga bwe yagamba nti njagala Ssaabasajja Tewali mu kaddooko mubuuze ebibuuzo ku bigenda mu maaso kati abalala mabirizi nze we nakoma okutegeera ku nteekateeka ze kati gwasigadde talina kyakulaba nze ku ndowooza yange nga nze omuntu kati ebisigadde ku mabirizi ekyo yali yakikola dda kitaawe nga tanaba kugenda okukikola baffe yatandika ku kitaawe nawulira pasita Male ng'akyogerako era ng'agamba nti omwana oyo taata we yamuwola ensimbi mbu kati munkumuze n'amugamba njagala mu amagoba kusimbi taata ze yamuwa n'amugamba gwe ngenda kukutwala era agamba mbu ku bumu ku bulwadde obwakwata muzeeyiwe mbu bwava ku mwana kati oyo mabirizi gwe twogerako muntu si wa bulijjo butugamba muntu atali wa bulijjo oyo abaana be bayita bannaggwano amulabyeko yenna etegeeza poliisi emwetaaga bamutwale mu kaduukulu omwaka gumu n'ekitundu omulamuzi gwe yamusalidde olw'okutyoboola ekitiibwa n'essiga eddamuzi okutwalizamu naye munaffe omulangira Andrew ensonga yazivuddemu finally Virginia Giffrey bakkaanyiriza ebweru wa kooti kati yali yeebuzaabuzaaki
era yasigadde yeegaana singa yabikola dda yasigadde yeegaana gati omuwala byabadde amusaako si bituufu naye bagambye nti wadde agenda kufuna millions of pounds tebanaba kuzoogera muwendo gwazo omuwala kati bamuwaza ki oba amuwaayiza yagala nti kamuyambeko eddene eryatobwayakola ye waye ni kabakanyize ebweru wa kooti munnaye Virginia Gifford abadde afuuse akayinja ewe omulangira munnaffe mutabani wa Nnaabakyala naye finally US court suit yagayika ekiveemu omulamuzi Kaplan n'afuna ebiwandiiko ebiraga nti bannamateeka be n'aba Gifford bakanyiza ensonga zive mu kooti. My worry agenda kusigeza ekitiibwa kye nga kyabadde nakyo mu public oba nedda nekyala abadde n'ebitiibwa oba oliawo bye yali alina agenda kubanga bole bimuddira oba okyajjukira nti yalina essomero libamubulamu neryo ne bakola kitiibwa ne bakijjako erinnya ogenda okulaba era kituzaayo nti nga ffe abantu twali muntu ali waggulu w'amateeka ekikulu kyabeera nti bw'omanya nti oba oliawo lekitegenze bulungi okutegeranagana n'okumanya nga muna wabweru n'okuba nga oba oliawo teweegera lyanyi nemugamba nti tudde wabweru wako twogere ensonga nti zinaba kugenda bakulu bolo kyekisingako ndowooza ekyo era kiteesewo embeera nti gwe n'omukulembeze ng'oli mu kiti ekyenjawulo nga waliwo oba oliawo byolaba nti biyinza okusigaza nga bikukakanyiza mu mbeera y'ekitiibwa kyo mu mbeera y'erinnya lyo mu mbeera y'okolamu emirimu gyo bizinensi zo kyankizo nnyo okutwa n'omuntu oyo mubuuze kiki ddala ekikuli emabega waakyo olina ekigendero ekikusika emabega waakyo yabaffe lwaki onnemerako ku nsonga ez'enjawulo nkakasa nti singa omulangira tiyava kubanga emyaka gyali gigenze akakyala ne kamwesibako ebbanga n'ebbanga 29 akaana kamwesibyeko ndowooza mu kifo ky'okubanga n'ebitiibwa ebyo bituukako eyo embeera situnsonga musinze bw'oba otunuulira ne gundi omulangira twogerako alina emyaka 61 Gifford wa 38 kati otwogera yaga nti wali yali wa 17 ate yakakyunyiza mu 17 yakagira emirundi 3 yakola ko kagamba mbu yakabakabasanya emirundi 3 emyaka 17 gwogimanyi nga akatwale wa Maxwell mumunaffe omugenzi kati gwe twogerako Epstein Jeffrey mu makage wali nagagga naye kane ndowooza kirungi naye ekitiibwa ky'omulangira kyo omwana wabanga yali myaka 17 kyosikiza nti omuzanya yajja aguzanya paka oyatwise kwegya emyaka naye ndowooza era nga omukulembeze tasigadde kyekimu olulyo olulangira tusigadde kyekimu but era credit nja kugiza eri n'abakyala oluyavayo n'agamba nti bwe kibanga bakuvunaana nsonga ezigenda mu maaso ng'olulyo olulangira nyina okuteekawo embeera esobozesa abantu okutegeera nti ffe tuli ku ebyo oba tetuli mabega w'ebyo ebikola ebyo ebigenda mu maaso naffe tubivumirira ebitiibwa by'olina katubikwambule njagala ogende ng'omuntu era ndowooza lwaki tulaba ndowooza naye ng'egye bamusalidde naye yennyini okwewaayo naye ndowooza kimuwadde credit ng'omuntu obutagenda mu maaso naye naate kati akasita akaliwo beebuuza ensimbi ezigenda okusasulwa zigenda kuvaawa mu nsawo y'omulangira n'abakyebwe zigenda kuva mu nsimbi y'omusolo public funds y'omulangira talinawo bya bugagga omulangira afuna pension okuva mu Royal Navy amagye ga Bungereza afuna ne stipend okuva ewa Nnaabakyala akasente kati najja kasasula bagayo kasente omwana kakanyize tebakataddewo kali undisclosed naye nga kamaanyi obukadde bwa pound bwagenda okubanga afuna mu nsonga eno muyamba kankuwe oba oliawo olina gundi charity gyolina okubanga otambuza kankujjemu ensonga zive oba nabikono basaabikola kale katukiveemu kati omuwala agaggawalidde mu kumukabasanya anyway naye njagala tegere nti abakazi tunyiga mangu ate tusonyiwa mangu ebyo ebibiri byonna okusinziira ku approach yo n'engeri gy'oba otukuttemu kaakati omulangira ebbanga lyamaze ng'ensonga zino eno tayagala kuziggusa n'omwana ono ow'obuwala kimutwalidde obudde erinnya kyenkana lyononese buli wamu kubanga ne bw'ogamba nti nze kamuwa agenda atandiikewo gwengaani bw'obanga oli clearly innocent lwaki otuuka ku nzikiriziganya obeeko ne ssente z'omuwa kitegeeza nti kigenda kuba kizibu abantu okumwejeereza Gifford baali bakkaanya dda n'alya n'akasente yeefuula bwefuzi n'abaako ne bya violatinga n'addamu kutabula mulangira n'abaako ne bya violatinga bwe baba bakkaanya lwaki endagaano zonna ze bakkaanyizibwako tezaaleetebwa na buli kamu akakkiriziganyizibwako ekitegeeza nti omulangira ateeka okuba nga alina bwe yatuuka ate ye n'abaako ne kyayiwamu amazzi ye mwene ayagala mulabisa nga yeefuula eyo y'ensonga lwaki emisango egisinga obungi egy'okukabasanya abakyala
girwawo nnyo okubanga omwana ow'obuwala afuna obwenkanya kubanga mutuuka ekiseera ne mutandika otunyigiriza ne mugamba simanyi nali nyambadde bubi simanyi nali nkwetalako nali nkola kibi kwegamba ebyo byonna bye mwogera bisigala bitukulako waya era muba bigamba wali eri nga Virginia tanaba kukkanya na mulangira abadde abyongerayo omanyi kye bayita okukabasanya omuntu nga teyeyagalidde emyaka 17 oyo omwana yali akyali mbeerera yayimba n'agamba nti mukene mulire eyo anyway kasita byonna mu byonna omulangira webale tuwe tugende tutandike NGO mu nsonga ze anyway akadde kagenze tuteekeddwa okuba nga tuwumulamu Katonda naye waliwo father ya resigninze omanyi mu ekereziya katolika waliyo amasakaramentu gali ameka gali 7 batisimu konfirmansiyo ukalisitiya penetensiya kusigibwa kw'abalwadde dabaliyita batya oldini matirimani kakati esakalamento erisookera ddala eri abatisimu afaatha ono okumala ebbanga lya myaka 20 abadde nga oba yalinga abatiza abaana naye nga mukubatiza agamba we baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Kati ekimuviiriddeko okulekulira kwe kuba nti ebbanga lya myaka 2 abadde nga akozesa statement nkyamu. Ekereziya Katolika yavuddeyo n'egamba nti Father waba abatiza agamba I baptize you. Tagamba nti we abantu baba bangi it is Christ alone. Second person. So kakati munange first person singular. I baptize you in the name of the Father kye inokola. Naye mu bbanga lya myaka 10 ago buli gwe yabatiza okubatizibwa bakusazizza bagenda kuddamu era we twogerera Katonda abaafu eri America abo batujja bakusoma anyhow kale twalalawo mulamuko naye nga yaliko omukulembeze w'eggwanga erya Honduras munaffe Juan Orlando Hernandez bamukutte abadde ensonga za kukusanjaga America emwetaaga bamutwale agenda nnyonnyole katelo gyayina oboolyawo omuganda wate yayina akakwate ne munaffe Guzman El Chapo Tony Hernandez onyamu akakadde ka dola kalamba ogenda maaso akatwalire ono munaffe Hernandez nga ng'omutango banga nga bribe Tony yakwatibwa Tony yakwatibwa America amukwata naye ono alumiriza nti bali wadde akasente ke akamuleetere mu nsonga y'okukusa enjaga mu kibuga ekikulu Tegusigupara kale katunonyo nnyo batunadda tujja kulaba Daily Monitor ate ne Observer nabo balina ensonga nyingi ezowansa katunonyo oluvannyuma